Yes, fa additive yo jimba ndiza kade kano mwasi vye mutia mwina mwini mutia ngenda kupasa wa musambusikwa vingate mwenye gine kade. Habari kata ni Saudi mbatumideko habari mkwangiri ya Oman habari mwa Amerika bagamba ati mwari ba amani nyo kubanga mwji followinga. Update simbana zo ezibazi tambla tambla okwetu ula ekwanga aliatu Uganda bajita fa additive yo ji. Ajaruna mwilu embeda yovude mwisemu wada weleza kadama na hivu wabila kusiteta si ebintu byatabuse dakatambika ajaruna kwa obusego kalika kambwe ajaruna vudina kekwa kanaga mandi bana emolekerao demu mpailiza kantu sikange seba mulimu amufanana gama zimulia mulimu afanana ajaruna mubiru ya mufanana vitia fesi yeyo omubiri gwego nenyindo yeyo ne agambi si yeye agambi wane akatambi nange nkalabi ne akatambi sikange mulekerao kumpailiza Mwilekela au kumpa hii saba nangi. Mwilekela au. Mwilekela au. Mwanyoka ta. Awayaye bato obutambi kubusengu mu Uganda. Mugamba babanga polisa. Babanga polisa nekati bata andise. Bade wa omuza muko kukuta nekati bata andise. Kano mwilekela kawadiza kadama. Nikawabida kwa status ya manye bisesingo rusi social media platform zisinga nga watisampo bisesinga bana yo social media platform yo abantu bangi beweleze oku ebintu nokwade bisinga tebi wava ni abantu beweleze ebintu oku juki ebintu beso beweleze omuntu inaina goya gala muso okubira nga mubiweleza ngo lyakuweza nayo no muweleza nga just mumu kama ababisivinga nikate obuzibo kuwaba kuwaba. Mbigi na kusitasi mwenye mwaba solo kupira. Awobu, mbobiteka kusitasi. Obanga agambi nti mwilabi mwina. Biwa publicale. Mbobuzibu mbobiliko. Nyingi yosewa ababi kosesa. Ababi kosesa. Nga babu tambulizoko. Odinga yeye ambula na yuku vifana nina tambulizoko. Ah. Nasigala buteyete maspeya. Ah. Wene yuku wato akatambinga naba. Na yuku wata buliwamu. Na weleza kwa weleza. Kali ajawo na mbiru yebi biata kawedde mudaka ke ebibye biata fusi biachankalanye daba bakalabye daba ni mukashe yalinga bali mukashe yalinga ste on YouTube platform atosikalinga onje kumideko anenga mazima amfana ne yakabadde ajalo na mubiru nakubanda abulina kama jibane mulekera mubirekera siyenze Ujesti afana bufananyi. Kiso mkukubanga mfana bufananyi. Na hawa mwaba hei baga nyoku kiza baga mba nida aji. Yegwe. Baga nyoku kiliza. Baga nyoku kiliza. Mbatu mdeka habari kata. Mwa Amerika University of Chicago. Mbatu mdeka ni baga manti. Mwa bale nyo. Habari Uganda. Habari UK. Habari Germany. Mchibuga habari na mwa batu mdeka ni mbeba za. Nibaga mba nti. Amuli big nyoku banga mwaji followinga. Bamita aji alu na mobilo amona ngesonga waste obusa tambude kusaidije akantu kakedde kutambula kumacha kidoko akasa chudetinga kumitimbagano kawabide kusitetasi obakani kubaya gamba sikake ne abasinga balimede ko bagamba ne dakako kakwa musajja kufanana yegwe abasinga balemezza mbagamba yegwe nyabagaye bane akatambi nkalabye omusajja kitufu afana naye akatambi sikange ugambye omusajja ade kugamba yekola ki yegirisa mukatambi nyabo omusajja oli nga amasema amufanana bwetegeza ka video kali amufanana bitya amufanana buli kimunga wembagambye aiti face enyindo amufanana nebisisingo santu amanyo kufanagana manyi bagamba kufanana siru kufanagana siru ganda kitufu baso kupanga bafanagana nga siye ye mwija sita mfana ufanani nenga tulinze tuwebina alivude kusaidi yeyo nenga basingumbo bachi alimeza mwaga bati yeye niya avide na kula kina konfami nga onagururua lero kubanga babuloga ziwakede kumuchi alia wali kurestola anti ye kumogu zanti aji Biti bitwala bibiri. Kiki watukuze watu yemu byakabi. Omanyi Uganda kati ebintu byafuka byakweyi wambweyi. Abaye babifula nnumu.
babifuula nnomo oli banaganda omuntu lwatakataddeyo ku trendinga takola ki takkakkana wano mu Uganda okubeera nga tewaliwo ke batadde nga katrendinga kugamba tewaba kukkakkana era eva wabawo abaawo kaata kandowooza olaba era balina ke baatadde kanira bakatadde ebbanga libadde litambulidde nga tewaliwo yaatadde nira bamazi ne bakola ki bamazi ne bakata nakubadde gwe basuubiza okuba nti yaakalimu ye yakeegaanye yagamba nti sikange temukansibaako sikange yabyegaanye babloggers bakedde okusalako World Restaurant ye H&M bakedde okola ki bakedde okuba nga bakola ki bamusalako nyabagaye bannange siyenze ojasi afaana bufaananyi bane mulekeraawo okusala omugambo mulekeraawo okugutemesa mugutemesa najjolo abyegaanye agambye si yeye kati ani yakabaddemu bwaba nga si yeye ani yakabaddemu kubanga yakabaddemu amafaananyi ayinza okuba nfaanana bufaananyi bukeetegeeza obulungi kubanga kaatambulidde ku mitimbagano kaatambulidde nnyo nga bw'okiwulira nnyo nga gye nkomezza naye ate yagamba sikake naye ate alimu amufaanana kali gwamu olowooza kiri kiti ekyo yeye basi yeye kubanga alimu amufaanana obeera okeetegeeza bulungi kubanga bangi twakalabye twakalabye naye nga abasinga bagamba nti eyabadde akasinika yadde akawuliza kadaama ne kawabira ku status ebintu ebividiyovidiyo babitambuliza kugwa omukutu n'oluusi bimanyi okuwala subscribe ate onyige ne kadi mbere bulungi.